Onaku lwa leero amasomero gonna lwe gazzeemu mu butongole mu lusoma olusooka era oluggulawo omwaka gw'ebyenjigiriza ogwa 2024 ng'abayizi n'okutuusa kati batuuka ku masomero gye basomera. Kati wabadde mu lukungaana lwa bannamawulire olutuuzibwa ku kitebe kya poliisi e Naggulu buli lwa bbalaza, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga alabudde bannannyini masomero okunyweza ebyokwerinda byabwe okwetangira abalabi abayinza okubataataaganya. Tukubiriza amasomero okuddamu okwetegereza ebyokwerinda, ebyobukuumi n'embeera y'ebyobulamu masomero gonna ge balimu. Si ekyo kyokka kyokka, amasomero agamu tegaddamu ku kwekebejja ebyamasannyalaze ebiviirako oluusi waya okufuna short circuit olw'okuba ziba zikaddiye. Amasomero negali okagwa kwata omuliro. Poliisi esabye abazadde abakeza abaana matumbi budde okubawerekerangako okutuuka ku ssomero baleme kubaleka kutambula bokka okwewala ebiyinza okuddirira. Mulimu abaleka abaana ku ssaawa 11 n'osanga abaana batambula bokka okugenda ku ssomero nga n'obudde tebunnatunula. Kireetera abaana bano okubeera n'obulabe. Enanga bw'atyo alabudde abayizi abatawanya bannaabwe kw'ossa okubajiriigirira nti bano basaanye okukikomya nti kubasinga banaawawaabirwa baakuvunaanibwanga amateeka bwe galagira. Ogwo nno ogubeera musango gw'amaanyi, so tukubiriza abaana bonna be batuntuza n'okutulugunya mu masomero okulaba nti bategeeza abakulu b'essomero n'abo bonna be kikwatako okuli ne poliisi. Poliisi eretegezeza nga bw'etandise okunoonyereza ku kizimbe ky'essomero lya Kempton Junior School ebunnamwaya ekyassa abantu babiri kw'ossa okulumya abalala 8 bwe kyagudde ne kikuba abantu abaabaddewo. Ng'okunoonyereza kutandise n'ekigendere ky'okumanya ki ekyaviiriddeko ekizimbe kino okugwa, era nga bwe tulindiridde ripoota eva mu bakugu aba National Building Review Board okutulambika obulungi oba ebintu ebibadde bakozesa bya mutindo. Naye nga essaawa zino ze njogererako bonna abeetaaga okufunibwako sitaatimenti zaafuniddwa. Wakati mu kaweefube wa poliisi gw'eriko okwongera okukozesa tekinologiya mu mirimu gyayo, akulira ekitongole kya tekinologiya mu poliisi ASP Kiyombo Dyson ayanjudde empenduzo giyite app etuumiddwa UPF Mobi abantu gye basobola okukozesa okuwaaba emisango, okwemulugunya, okunoonya ebintu byabwe bye babeera basudde n'ebirala. UPF Mobi osobola gidownloadinga n'ogiteeka ku ssimu yo n'ekuyamba mu bintu bingi. Osobola kuloopa omusango, osobola kukebera tickets za traffic, olaba oba emotoka yo bagibanje ebipapula bya traffic oba tebagibanje. Poliisi eretegezeza nga bw'etandise okunoonyereza ku bantu abatannategeerekeka abakakkanye ku bannaabwe bana ne babasindirira amasasi agabajje mu budde mu disitulikiti ya Amdat. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze. Wewa wetu yongerayo na maulire Gambuuze onakorwa.